Nambwayo tubaniza ku YouTube yaffe eya Nambwayo Mary. Leero nzize mu ngeri y'enjawulo nti njagala kuyamba abantu eyo abali eyo, abantu abatugoberera, abantu abeetaaga obulamu obulungi. Omanyi omuntu asobola okubeerayo naye ng'alina ekintu ekimunyiga, ekintu ekimutawaanya ng'agamba ekintu kino nninza kivvuunuka ntya. Abantu basiriikidde ebirwadde mu nnyumba zaabwe naye nga there is a way we can help them. Olunaku olwaleero sijja beeyanjulira wa wendi wabula ndi ku BF Suma. Sijja beeyanjulira naye ate kambeeyanjulire. So ndi ku BF Suma, ndi ne Dr. Pade Mutumba. Yeah. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. I've been seeing you around and I said one day we'll meet Dr. Pade. Okay. I'm also excited to see you, that you have taken enough time to visit us. Era njagala okwebaza nti otutaakadde okusobola okuba nti otukyaliddeko ng'olumirirwa abantu okusobola okulaba nti babeerawo batya nga balamu. Ekyo kikulu nnyo kubanga ekisookerwako ddala mu famire. Mama bw'aba omulwadde famire eba teri bulungi, ne taata bw'alwala famire teba nnungi. So kati omulamwa gw'ombuuzizzaako oba gw'ogiddeko mulungi okwongera okutwalira abantu obudde okubasensitizinga okusobola okulaba engeri y'okwerabiriramu. Nga twerabirira mu ngeri nti okwerabirira kuno kukuyamba okutangira endwadde. Waliwo endwadde ze tusobola okutangira nga tusobodde okuyiga okwerabirira okuyita mu kulya. Era ndi musanyufu. Ekitegeeza kye kigamba emmere eddagala is it? Yes, emmere Katonda yakola omubiri nga gwa butonde. Waliwo kye bayita obutonde n'ebitonde. Ebintu bino byombi bikwatagana okusobola okubeera ku nsi obulungi. Kati nga bw'olaba omuti tugujjako omukka gwe tussa, ate nagwo ne gutujjako omukka gwe gussa. Otegedde? Ate gumala ne gutuwa emmere. Kati ekitegeeza nti obutonde we butali, ffe ebitonde tuyinza okuba n'obuzibu. Kati tulina okukitegeera okuva wansi ku nsibuko nti omubiri gukwatagana nnyo n'obutonde, era bwe guba gwakujjanjabwa ng'oli wa kuguwangaaza mu mbeera etali ya bukosefu, oteekwa okulaba engeri gy'okolaganamu n'obutonde mu kulya. Kubanga omubiri guwulira nnyo era guddamu nnyo era ne gufunamu obujjanjabi mu kulya nga ky'olidde kyekyo. So kati product zino ze tulaba olwaleero tuziyita alternative medicine, food supplements. Naye ffe tuzijja Germany, mu Hong Kong, that is part of Asia, ne USA. Ntambuddeko mawanga mangi ne mu continents eziwera, naye abantu abali mu Asia, mu Far East, bakitwala ku level ndala mu kulaba nti bejjanjabisa obutonde oba balya bulungi. Sokoleke sound oli taata gitamu gy'oli ndaba ekigambo BF Suma kyavaawa. Ekigambo BF Suma kye kitongole kye tukolagana nakyo, kiggwayo Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. Tulina headquarter mu America, Los Angeles and Gabriel. Era ye wali factories ezimu enkulu ewakolebwa product zino. Tulina R&D Research and Development Center in New York, ne offices mu Shenzhen ne Munich. So nga bakakensa batadde nnyo ku butonde, okwejjanjabisa obutonde. Newankubadde nga liri mu foomu ng'eddagala lya bulijjo, capsules n'amakerenda, eddala powder, eddala jelly, eddala lya kunywako bunywi nga liringa amazzi. Kati like ebintu bino bye mutunda, is it mubitunda oba? Yes, of course tulitunda okusobola okutunuulira nti obunafu omubiri gwe bufuna ng'olina deficiency, ng'olina oba ekirungo ky'obulamu. Kati bintu bibiri, osobola okuba ng'okosese oba ng'olwadde. Ne wabeerawo okuba ng'omuntu katugeze omwana nga alina kwashako, tosobola mukuba mpiso za kujjanjaba buwuka oba bulwadde. Omuteeka ku ndiisa
kati omubiri gusobola okufuna obunafu oba okukoseka oba okulwala nga either guli attacked by akawuka akaleeta endwadde oba nga kivudde nti omubiri tegufunye birungo byegwetaaga okuyita mu lunaku okumala emyaka egiwera ne gusobola okuba nga gufuna obunafu. Kati obunafu obw'ekikanga ekyo tusobola kubujjanjabya ddagala ddala era obujjawo n'ekirungo ekibulamu. Yes. Kati tosobola obufuna ate n'oviira kati osobola okulipeyalinga ate n'oteekamu calcium. Era tutwala akadde okusobola okwekebejja, tulina ttiimu ey'abasawo abakulu ne tumanya ki kye weetaaga. Okay. So mu products zino ze mulina eriwa tumenyeremenyeremu n'ogamba nti zino ziyamba kino eno. Okay. Product zino zonna nnungi naye kyensobola okuba nti ye category tulinamu ze tuyita cardiovascular ye entambula y'omusaayi, omutima, ebikwatagana ku pressure, sukaali, obwongo. Endwadde zonna oba obunafu omubiri gwe busobola okufuna nga ekimu ku ebyo kigudde mu sisitimu eyo. Omusaayi guba gutambula kitono oba guba nga muzito oba nga gulimu amasavu waliwo ky'osobola okulwala. Kati mu ngeri eyo bwe tuba nga tukijjewo osobola okusannyalala, osobola okufuna pressure, osobola okukola. Kati product eno bw'ekikolako ejjawo ebintu biri omukaaga ebireetebwa omusaayi okuba omuzito. Kati eyo category eri awo. Waliwo kye tuyita skeletal system, bones and cartilages, system ezimba omubiri, amagumba n'ebisigadde. Waliwo abato balina amagumba amanafu nga menyeka mangu nga galina ekirungo kye gabulamu. Waliwo abatakyalina wakati mu nnyingo mazzi, abatakyalina bubebenu. Kati kye tuyita eyo category eri awo. Waliwo category gye twogerako eya digestive, okuva woolira emmere mpaka gyefulumira. Bano batulina ekikwatagana naawe. Buli kye njogerako product eziyamba mu ekyo ez'obutonde weeziri. Waliwo kye tuyita suma health, suma living. Abantu baagala kwewunda, oyagala kulabika bulungi, kazigo, kusenya bulungi, oyagala bwe bityo. Anti-aging, oyagala kulabika bulungi, toyagala kukaddiwa. Kati oyagala kwerongoosa ku kweyoza butwa mu mubiri bwe biti. Kati tulina categories ezo ez'enjawulo naye mu buli category zikola kisinziira kiggwe ky'oliko. Kati tulina ez'abaana, omwana akule ng'ali shaapu, amannyo ogaba manafu, okulaba, okwezimba kw'ebinywa, okweyagala okw'omwana okulungi, immunity ne immunity y'abantu abakulu. Tulina ez'abakyala nga sijja ziyingira buziba. Abakyala abamu basumbuyizibwa infections n'ebirala. Kati bw'oba ng'ogwa mu kkowa y'abakyala, bizimba, nabaana, nseka, 070 668 07 15 070 668 07 15 eri mu maanya ga Abbas Magala naye eno eri mu ofiisi bw'oba weetaaze obujjanjabi era bw'oba weetaaze ng'olina omuntu eyeetaaga okukola kuba ku ssimu eyo kanjidemu omulundi gumu 070 668 07 15 0706 68 0715 ye namba eri manya ga Abbas. So apart from okutunda like abantu okubawa products zino waliwo n'ebintu ebirala bye mukola. Tulimu involved mu bintu bya mirundi ebiri tetusukkawo. Okujjanjaba abantu ate n'okuwa abantu emirimu. Weewaawo. Kati programu zonna endala tuziteeka nga ziyambako ebyo. Kati nga bw'olaba olwaleero wiiki eno twataddewo nga tuddiza abantu okuyita mu kusala emiwendo. N'eddagala mwayitadde ku Black November. N'eddagala twayitadde ku Black November okumala wiiki nnamba. Ate nga tukijjako ne ku Black November tulina lye twataddewo nti bw'ogula lino tukuwa lino eddala lya bwereere. Twala eddagala owone. So kati Black November erimu n'ebirabo. Kati bano abakola naffe ng'omulimu bwe tutaba business partners twabateereddewo ebirabo eby'enjawulo nti bw'onookola bwekiti ekigero bwe kiti ate n'okifunamu ssente oyinza okuwangula nga bw'olabye tulinawo flat screen, tulina fridge, tulina kuuka, tulina washing machines, tulinawo ebitandikirwako ebitonotono, tulina power banks, tulina ebyabulijjo ebikozesebwa sukaali, butto, ngano, migaati. Kati wiiki eno
go twasumuludde tusazeewo kuddiza abantu. Wow. Customer bw'oboze naawe ofuna. Member party kufe nga business partner naye afuna. Yeyagale adde wakasiika ejjinga. Twakikoze nti omusaala gwa guno omwezi tukusasula mu December ng'ennaku z'omwezi 15. Eri abakozi baffe kitegeeza kino kigenda kuyimusa sales nti omuntu yenna akola naffe Christmas ajja kuba alina akasente akawera. So abantu abaagala okuweyunga ku BF Suma basobola okujja bakube ku nnamba eno. Ennamba gye mbawadde oba oyagala kutweyungako kuba ku nnamba eno ate oyo ogenda okwogera nti nawulidde ku puroguramu ya Madam Mary. Job opportunities weziri emirimu weegiri naye tuli mu bakitunzi tojja ng'olina obugayaavu bwo. Abantu abali eyo ababadde bansaba emirimu enambwayo njagala ku mulimu kati njagala okomewo tubayitire mu puroguramu y'emirimu bafune ne ku bujulizi abantu bakubuulire. Kati waliwo omwana ono mutabani wange musiraamu w'amaka 2 naye buli mukyala yamaze omwezi 2 okiraba ekigwe twamujja mu takisi ng'asika kijji kati ogamba ki? Ninawo omwana namuyingiza yali atembeeya micungwa amaze okuzimbira maama we ennyumba. Kati ekyo si kyabugagga. Kati emirimu nagyo weegiri naye bw'oba oli mugayaavu totagala kuba simu gwetaganga omuntu mukozi totagala kujja tusumbwa. Bambi bireke beera n'obugayaavu bwo weebake ofune omulimu ewalala togenda kujja togambe abalala bafuna nze sifuna. Bambi bireke naye era omuntu ayingidde wamu naffe n'oba tolina ky'omanyi totya. Baffe tukubangula ffe tukubangula mpaka lw'ovaamu otubangula abo alina ekyetaago nga oyagala kukyusa bulamu bwe. Nawe ng'oyagala kulabika bulungi oba buli mukyalo oba oli mwami tukukwatako si bya abalwadde bokka. Oyagala kulabika bulungi oyagala kuluma mutindo toyagala kufuna bikansa oyagala kugoba nkanyanya. So oyo ye Dr. Mutumba for you okujjako nga mulina ekirala kye mwagala okuwulira. Waliwo job opportunities ya ku BF Suma nammwe abaagala okutereeza obulamu bwammwe. Olina maama we alina bisukaali alina amagumba agamuluma yenna atambula okwatako mukwate osobola okujja n'obeera ng'omutereereza mu mbeera. So BF Suma bali ku Mabirizi Complex level 2 bw'otuukawo edduuka oba olirabirawo era ennamba y'essimu eri 0706 y'ennamba y'essimu. Bayibayo musobola n'okuntuukirira ne mugamba nnambwayo njagala kuyingira BF Suma nina product gye njagala. Abakyala abali eyo nga ggwe infection ekuluddeko okaabye okozesezza buli ddagala yonna infection ekutta. Why don't you use this? Ayagala okudda obuto ayagala okutereeza obulamu. So n'akasusu ne bw'oba oyagala kuwunya bulungi kati nga nze njagala nnyo ebyokuwunya obulungi n'obutakaddiwa era bwe nkubulira emyaka gyange tokkiriza gyawe wati bangamba banzaala ku mulembe gwa Amiini. Okyaliwo? Nkyaliwo. Ng'olabika bw'otyo? Si ku mulombe gwa bote. Si omw abayita bote. Bote. Kati wasuubire wano olunaku olwaleero nate era nja kujja nga mbalaga ku program za BF Suma muzigoberere mulabe nti bannaye tukola tutya. Osobola okukyusa following yo n'ogifunamu ekyamaanyi. Osobola okukwata ku muntu ali okumpi n'omugamba nti ekintu kinene kikola bwe kiti ate ne kimukolera nawe n'obeera ng'ofunamu. Butuufu. So kati basubire wano olunaku olwaleero tweyanza nnyo tweyanzeeko. Kale mwebale nnyo mwebalire ddala. Kuziddwako nti abantu bagenda kuwangula batya ebirabo. First of all ebirabo bino twabitaddewo nga kasendabaguzi. Waliwo ensonga eri scientific lwaki twabitaddewo okuyamba oyo memba waffe. Ekisoose okumuyambako nti serozi zirinnye asobole okufuna omusaala ogumala ogunamuyisa mu Christmas. Kati twabateereddewo tageti. Twataddewo tageti nti anaakola kino awangula kino, anaakola kino awangula kino. Katugeze nti omuntu bw'atunda ebintu bya miliyoni nga 3 oba 4
oyo tumuwadde power bank oba tumuwadde TV. Kati ebyo tekiri limited ku muntu yenna, buli anaakikola agenda kufuna. Era njagala kubabulira nti ku lunaku olw'okubigaba tujja kuyita na buli muntu agenda okugula agenda kufuna ekirabo. Wow. No, twakitaddewo nga season nti bw'oba badde walemererwa okugula product ngolowooza za bbeeyi eno wiiki yonna tozisaze ebitundu 5, ebitundu 11 ku buli 100 nti ez'okuyingira zaagaana tukisaze kati omukisa tuguleese tukyalina kyakwekwasa. Okay. Yes.